tosalawo kituufu bwe ojja kwera ofiisi z'abalala okwera mukumanyi okwera mukumanyi bw'otaasalawo kituufu ojja kujja wano kwomusidaale ni bakuwa omulimu ogu mpozi gwa kusaawa muddo anaasalawo ekituufu ajja kgenda ayita mu kilaasi ez'enjawulo kimuyambe okuba n'ebiseera eby'omumaaso nga birungi buli muntu yenna alina aze ku mbuga olaba ngeri abaana gye bayingiramu ne bafaanana kati mu ngeri gye basanyukamu ngeri gye boogeramu n'abantu engeri gye beeyisaamu kiraga enkyukakyuka ebaddewo mu baana bano ebbanga lino lye babadde mu kisaakaate kya Nnaabagereka ate nesobola okwekolera kubanga kyakinyambako mu bintu bingi era nga gano amanda agala wano ekitiibwa Katikkiro Omusidaski.